Bobi Wine mugagga, lwaki yetakwata ku zze n'azimbirayo abantu? Eh? Musajja mugagga nnyo, akwate ku zize azimbireyo abantu Kiruddu ewaabwe ekyaddondo, atuzimbireyo akalwaliro naye kaba katini. Eh, alyoka ajja agambe naffe batuzimbe Kiruddu, asooka azimbeyo akalwaliro nga katinitini ewaabwe ne Gomba yennyini azimbeyo gye bamuzaala. Gravity Kadingo mubuuze, ye bw'aba agamba nti alwanirira Bannayuganda, lwaki asula ku yiika 14 ng'eriyo Bannayuganda abagobwa ku ttaka mu Uganda? Yasiba ekikomera kye wali emagere n'asiba ettaka yiika 14, n'asibiramu n'enzizi z'abantu abanaku ku kyalo. Wano yayingira ebyobufuzi nga n'ennyumba ye ey'emagere emulemye okujja kwanda kooti. Bw'aba agamba nti yeefiiriza nnyo, akolerera Bannayuganda, tunuulira ssente z'ayiye emagere ne z'ayiye ku biiki ye, azijjawa? Gwe ofuna 500,000 buli mwaka, lwaki tozimba Kiruddu, ogula bizimbe mu Texas, omwana wo Kampala gy'abeera? Tova ku nnyonyi kugenda kukola bwenzi bwokka. Kikyokola ebweru bw'oba osaasira nnyo ssente z'omuwa omusolo, gavumenti ssente zeebawo nga opposition mwali muzizizaayo ezikolemu ebyamakulu, oba ne mukale ne mubikola mmwe bennyini bye zeetaaga okukolebwamu. Lwaki ebirungi obyagala w'abalala, si wuwo? Wayingira wano ebyobufuzi ng'olemereddwa. Tunuulira eri ebusaabala gy'ogattira abasiyazi we wafaanana olwaleero. Wayingira ebyobufuzi nga terina kikomera, naye wateekayo essente empitirivu. Gw'ozijjawa? Ozijjawa ku Uganda ebuliidinga n'ennyumba yali ekulemye okujja kwanda kooti? Kati bw'otunuulira renovation yokka gy'okoze, wasiba n'ekikomera yiika 14, yiika 14, ng'eriyo Abannayuganda wano b'osiiba mbu olwanirira nnyo, boogaa nti bali bubi, be bagoba ku mataka. Lwaki tobawa ku ttaka eryo? Yiika emu tekumala kusulako. Mwe mulowooza nti bwe mutulabako amatu mutuyita mbuzi. Wamma mmwe bannastruggle bannange, okusomesa Bannayuganda ku bufere bwa opposition, twongeremu amaanyi, kubanga n'abayimbi batandise okubuuza Kadinga ebibuuzo nti gwe bw'oba oyagala nnyo Uganda, ng'amazima amatuufu olaba ssente zirina kuzimba Kiruddu, gwe walemererwa n'okuzimbira Bannakyaddondo wadde ka borehole, wadde okukolayo ka kiriniki. Bukyanga obeera mu byabufuzi, tetumanyi ka kiriniki kowe kali. Ogula biri byositero by'abaana by'omanyi obulungi nti enkya ogenda kudduka mu byobufuzi, abaana bo batandike okusolooza. Wawa Bannayuganda pulaani ndala, ebizimbe wakola birala. Ekyo kikulaga obufere number one, nti n'obawa pulaani y'ekizimbe nti kino kyogenda okuzimba, ne bukya enkya n'oleeta kirala. Waliwo omufere asinga oyo? Waliwo omufere asinga oyo? Kati abayimbi olaba babuuse. Mwongere okukuma omumuli. Buli lunaku tulina okukeera okubuusa Bannayuganda ku bafere ba struggle, abafere ba struggle nga sente bassa mu nsawo zaabwe, bagula bizimbe Texas, obwenzi babukolera ku nnyonyi, nothing else, ne bakulimba nti baagala nnyo Munnayuganda, bamulwanirira. Osula ku yiika 14, lwaki towaako Abannayuganda yiika 14 kwosula bwe ddu eri Abannayuganda abasula mu mizigo? Tunda ku ttaka eryo baliweeko Bannayuganda, twenkane. Yita ku Bannayuganda abagobebwa ku mataka ab'e Lusanjo, bagaye mujje, mujjeko wano mbaweeko yiika emu. Olaba Bannayuganda beetemera ku 50 nga bali 100, lwaki tobayita nobaga wano nina yiika 14? Ye gwe wazijjawo mu gavumenti ebuliidinga, mubbye Bannayuganda, bemwefuula ababalwanirira. Wali olwaniridde ki Munnayuganda?